olunaku olwaleero agombeddwamu obwala n'akwatibwa. Abadde ayina we yeekweka sayidi z'ekisaasi ku hoteeri emu nga gye yeekukumye gyavumira Ben. Mpulira ssebo. Essaawa zino abadde aduula, abadde avuma buli kiramu, abadde tataliza muntu n'omu, agaakaaba gaakomba, amayitirivu ennyo, agakkala zonna. Mpulira Uncle Frank. Era sigenda kweyongera nnyo wala nga sinaba kwebaza omulimu ogukoleddwa aba CID. Balina department gye bayita media crime. Wanji? Balina department gye bayita media crime. Abamu tugenzeeyo kosebo. Tulira ntiddemu. Tugenzeeyo kka abamu nga tulinayo emisango egy'okuwoza. Lwakuba ffe gyaffe gyamala ne giggwa. Naye nga bakwatiddwa, nga bakwatira wamu n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe, bagenze omwana oyo ne bamukwata. Era ssaawa zigenze owera 12 kitundu kw'emu awo ng'ali mu ngalo zaabwe ttaano. Era essaawa zino ali Kira Road awaali awo.